Nabukeera Rebecca omutuuze ku kyalo Buyege ekisangibwa mu ggombolola y'e Kasanje mu disitulikiti y'e Wakiso yasula kukunadde nga lumonde mu kikata oluvannyuma lw'abantu abamulumba ne bamutiisatiisa nga baagala okumugoba ku ttaka lye. Ono agamba nti yalina amaka ge mu kibuga Kampala oluvannyuma n'afuna ekirowoozo kwe kusalawo okugatunda n'agula mu kyalo e Buyege mu Kasanje asobole okulimirayo akamere omu n'okulabirira abazzukulu. Kano nyekifo kati waliwo omwami omu ga ngamba ojja kunoonya ekifo ng'ova eno wala kaakati ng'aŋŋanda ate n'anoonya sente zizirina mu nsawo ng'anfunda wali kayanja ka Kabaka. Nabukeera agamba nti ekyamujja enviiri ku mutwe ye muntu eyamuguza ekifo kino ate okumwefuulira oluvannyuma n'amutegeeza nga bwe yamuguzaawo sente entono nga yalina okumwongera obukadde 78 oba si kyo wakumugobwa. Okusinziira ku biwandiiko Nabukeera yagula ettaka lino eriwerako ddala yiika 2 mu mwaka gwa 2015 obukadde 58 n'asuubizibwa okuweebwa ekyapa mu bbanga lya myezi 2 ekimpi ekitaakolebwa ng'ettaka lino yaligula ku Nagadya Matirida kyokka kati amweyafuulidde. Kigambibwa nti Nagadya eyaguza Nabukeera ettaka lino yafuna obutakkaanya ne muwala we ku nsonga z'okuguza Nabukeera nga kati wano embeera ziweevudde era omukadde ono asula kutebuuke. Gyafuna wano ebisomezo kumufuira mu sitampa naki ebbaluwa zaazikwata nga tugenda mu banka nga muwa sente ba nyumba yagolaba ya pulaani eriko ne pulaani yayo emabega eyodduuka nga ŋŋamba nti bwenaaba eri eri emabega enimunaso ŋankola nkola pulaani nga pulaani eyitamu nagadde todde okulimba nemugaa nti anya okulimba kaakati ogambye nti maamawo kaakati kyoba okola kwata sente zange nga sinagenda wala muzimpi ngamukwira simu amanti abaamuga bandi ye bazze bogede abaana babbi aleeleere baana ba muganda wange ye babbi kuze ye muganda wali ludda nti yafa kyekyapa kiri luddawa wansindikana ngenda nkiraba mubakyafuleekiye mangi nga tikiriko na gavumenti yonna. Nabukeera abadde asobeddwa olw'obutamanya kyakuzzaako agamba nti talina pulida yenna asobola kumuyamba n'asaba buli yenna asobola okumuyamba amutaase asigaze amaka ge asobole okubeezaawo bazzukulu be. Natunda kulu entunda wano ati nze naragawa ekinandowooza ekyokukola kisimbula eŋŋamba mbitegedde omukadde nga bikole mu bwangu Nagadya miggiiko alaba muli bubi. Oluvannyuma lwa Nabukeera okugula ettaka lye yasalawo n'atundako ekitundu kya yiika emu nga wabula be yaguza nabo bagobaganyizibwa nga nabo batunuulidde Nabukeera eyabaguza so nga naye ali mu kugobaganyizibwa. Nabukeera nga yakulira abakadde ku kyalo kye Buyege mu Kasanje agamba yazirwanako wabula taweebwangayo kasiimo konna nga kati asabye omukulembeze w'eggwanga ayingire mu nsonga ze. Makola eruweru agimanyi kubanga emirimu egyo tegikasifunanga na mudaali gwange nze mudaali sivaako ddayo genda ddayo ekiboga nze ekiboga ddayo kyakatikoma weno ate nkomye weno genda nga nampapula nzirina wano nagenda okulawa ngamba n'omwana nga yagenda kufiira eyo munsiko yonna nayikola zeyapeene atuusiza kufa mutwalira munsiko wadde ekikwaso kiki kino. Ono agamba nti asigaza kufa kikutuko olw'akazito akamuteereddwako okusasula ensimbi eziwerera ddala obukadde 78 oba okwamuka ekifo kino. Ewe kugenda mu kkooti emirundi ebiri ogwokusatu mujja kusanga nfiiridde mbuli nze zirindi ebi neeraliikiriza si byagala. Mu kwogerako ne ssentebe w'ekyalo kino ku lukomo lw'essimu Baseka Jacinta yeewuunyizza eky'okugobaganya omukadde ono era n'ategeeza nti abadde takimanyiiko. Wabula kaweefube waffe ow'okwogerako ne Nagadya agambibwa okuguza Nabukeera omukadde agudde butaka olw'amasimu ge agamanyiddwa obutabaako.